Kapere oyagala ki leero buzibu ki bw'olina? Buzibu bwe nnina nyonya kika kyange. Egyo n'emyaka gy'olina n'okumera ekiwalaata ntomanyi famire yo. Ati kati jjajja wange yennyini gwe mbadde mmanyi nga jjajja wange kika kyange wuyo yafudde. Pere olwafudde ne bamugamba ekika kyange. Bulijjo oli muzzukulu wa Pere mu Brazil. Era ndi mu Brazil. Ndina omusaayi omutabika mu Brazil. Kakati Pere gwe na Pere mukwataganirawo. Pere olwafudde nengezaako mbabuuza enkoze enta ne baŋŋamba kati wano tokyasobola genda onyonye ekika kyo. Era olwanyonyeza ekika kyange Jjajjawo yagenda okufa nga takubuulidde kitaawo na nnyoko we bali. Yali yambuulira. Kitaawo yali yakulagaana. Yali amanyi ye Kabakko. Kitaawo ye Kabakko. Lwaki togende wa Kabakko ng'ate oli makinde namuosiiba? Kabakko atuukayo wa Kabakko. Ebintu bya Kabakko byansobera sibitegeera. Yakusobera n'omuleka. Nemulekera nentambula naye kati ssaawa nonya maama wange. Era maama wange oyo senga mutuukako buli kimu kigenda ttereera osanga takuvana mu bire bye ebizibu byendimu kazamulabako. Naye oli musajja mukulu nnyo omunoonyanga wagamba nti oli mwana muto agenda kuyonsa. Ate omukulu kugasa omukulu era mba ndi mukulu badde yagala nze mukuto omuntu akula kitegedde aba agera mu maaso yagala nze mabega. Maama wo yange Spasidaana yakuzaala Kapere. Oli mwana wa Spice. Kati omusajja omukulu Spice onoonya waaki? Kati Spice Daana jjajjawo Pere gwe yakulaga. Pere abadde oli ye Pere omu Brazil. Pere atidde Kapere naye Pere jaŋŋamba Spice Diana ye maama wo. Kapere jjajjawo Pere yagamba Spice Daana yakuzaala. Tunula mu kamera oyogere ne Spice Daana kuba agenda kukulaba. Era Spice Diana nze mwana we. Kati nnyoko tomwatuukiriza linnya gamba maama Spice Diana. Spice Diana nze mwana wo. Era Kabakko taata wange naye Kabakko nagenda olaba ebintu byakozesa sibitegeera nensalawo nentambula. Kati nze nsaba bannayuganda saayonka naye mbadde nsaba emyezi gimukaaga bakuze ku mabeere. Kapere gy'emyaka oyinza okudda ku bbeere ya Spice. Simanyi naye nsaba nnyo nsi. Kapere n'ekyo ekiwalaata oyinza okudda ku bbeere. Ndi mwana muto kiwalaata kya kika n'ebirevu omuntu biba bya kika. Tulage ekifuba Kapere ekifuba teriyo mwana muto ng'alina envi. Nino ekiwalaata kya Spice ogenda musangawo okumulaba. Era ekivulu ekigenda okubeerawo nga 13 January nga 13 January ekigenda okubeera eddogo ng'abantu bonna bagenda kuba nga bayingirira emitwalo emeka 2 osekeera VIP emitwalo emeka 5. Wootegedde nnyo. Tebo abagaga abaakolamu za miliyoni meka 2 era nja kubeerayo. Spice akwanjula eri abantu. Yanyanjula eddogo mutabani wange omukulu newadde yagwa mu njuki nenyali osekeera. Ate maneja Looja yaaga n'awulira ate kati kubanga oli ye maneja we. Spice okukkiriza nga mutabani we si kizibu. N'ate maneja Looja ayinza okugamba nti Kapere ojja batawaanya. So yogera ne maneja Looja akukkiriza. Anti maneja Looja nditosanga wonna n'onkuba. Maneja Looja omanyi bulungi nnyo n'ebbanga lyondabidde. Bulijjo Looja akimanyi toli mwana Spice omukulu. Tankuba. Ate lwaki akukuba? Ayinza okunkuba nga birala nga mubyagibya Spice yazaala ndi mwana w'omuntu.